okubeera n'obukadde 24 n'ogamba nti kogenda otunda engoye si bwe wanditandise. Wanditandise na kwebuuza nti kiki kyenjagala nga nze. Wandibadde ogamba nti neetaaga tugambe okugula ettaka nzimba essomero oba okugula ettaka nzimba ennyumba oba weetaaga ekiruubirirwa ekisooka kati ekiruubirirwa n'okiwaakinga backwards ngoga ngenda tunda ngoye zintwale wali. Kati strategy kwe kubeera nti oyagala kugenda wali, oyagala kuzimba maka, oyagala twala baana bo basomera ebweru, oyagala kugenda ku holiday naye nga oyagala kuyita mu kutunda ngoye. Kati otandika okufuna ekirowoozo nti engoye zino naatunda mmeka. Kyobola twako okulowooza kati lwaki ntandika okugattagatta? Kati okugattagatta okuyamba sikola situnda ngoye zange baba ziguze nezitambula bulungi awo ne ndaba nga ziweze n'enzimba ennyumba. Okutandika bizinensi eyo nga tolina kiruubirirwa ky'oba olaba era obeera mu ngoye bw'ofunamu akatonotono awo oba ne bakubbako endibotayo oba landiroodi n'akugaluka ye ebyengoye bino byaki agenze mu kasooli asinga. Bw'ogenda mu kasooli n'omulima akawuka ne kamulya oba n'obonaabona naye mu sitoowa yiba n'ebino ebyakasooli byaki. Twajjirwa gavumenti eno ne tuddamu ne tukusanga oli mu byennyanja. Kati ate baaga ebyatandise okuvaayo nga ebyennyanja oba byaki n'ogendako ne mbukaaya. Kagano otagala. Okutagala okuva mu kubeera nti tewatandika na kugamba nti kiki kyenjagala. Buli lw'obeera ng'olina ky'oyagala n'ogamba naye omanyi Mercedes oyo wa mwaka gumu nandiyagadde waawereza emyaka nga 23 ng'asobola okugenda nti bw'aba tafunye scholarship e Harvard nze nja kumuweerera nga taata we. N'obalamu ssente ezeetaagisa ngenda kutandika wano ka bizinensi kano kantwale wali. Kati eyo ye strategy kwega yempulaninga engeri gye tuva ku point A tugende ku point B. So tutandika okwerwa tutambudde tutya tutambudde naki kwega kye kinene ekiri mu kitono ky'entandika kabisa. So ojja kulaba nti kampani ezituula ne zirowooza zo zaazanye dda mu COVID era ziri mu ssanyu. Eyo kampani gyegaye Louis Vuitton, LVMH, Louis Vuitton Moet Hennessy bakola perfume, bakola buwoowo, batunda myenge, ensawo bikitwala nsawo. Naye COVID bwe yazze ne batuulamu ne bagowaayi tukyusizzaamu ki bakoze sanitizer. Bakoze sanitizer. Kale tukiyita kutagala. Okwo si kutagala kubanga strategy yaabwe ekusigazaawo infrastructure y'emu ne baleeta different product. But bwe baba bakola perfume bateekamu alcohol. So bagambye engeri gye tudiiringa mu perfume biri tuleme bissaamu kati tusigazeemu alcohol na tugambe twongeremu ebintu ebirala. So ne babeera nga basigaza infrastructure y'emu ne batandika okufulumya different product. Strategy ya kulowooza. Kampani gye bayita BYD yemu kuzisinga okukola amamotoka China eyo. Naye abantu bwe babadde mu lockdown nga ebintu byesibye BYD yadidde machine zennyini ze bawo assembling okukola amamotoka ne batandika okukola face mask. Face mask era njagala otunule wawo ka face mask akali common ennyo mu nsaaka akabbulu akaliko obuntu obwa white ojja kasa kava China ero kalaba bakola 5 million face masks buli lunaku bali mu kusupplyinga nsi yonna kati essanyu libatta. Bwogerageranya kikola sense nti tubadde tukola emmotoka kati tukola mask eyo ne bwebeera ya $50 okitegeera emmotoka ebadde ya 10 million naye gwe manya nti bakola $5 million buli lunaku. Kati tebeeza okuva COVID lwe yatandika bakakola mask meka kyovula zijja e Uganda buli uno omusanga ne ka mask akabbulu ne Kenya babulina nga bwamanyi China bwetambuza ekintu kati ekintu kye bakitambuza. Kampani gye bayita Ford ne kampani gye bayita